Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunala kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano, I mean omusomo gw'akadde kano, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, oliiza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima gano era amazima gano gafuula ow'eddembe, otegere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu era eyawangibwa mu butukuvu, era nga ke kaseera okusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuule ow'eddembe. Weewaawo, omusomo ogw'olwaleero tuyagala tubeere nga tuyogera ku namba 77 ne 88 nga z'enzigi eziri okubeera nga ziggulibwawo eri obulamu bwaffe. Abaagalwa, kino kitandise okubeera nga kiteekawo olutuula olw'obuwangiro obw'enjawulo okwetoolola Sseŋŋendo Natimba, era ne kiyamba okusobola okubeera nga kiteekawo okutukuzibwa eri akatiba akawangibwamu olutuula lwa Sseŋŋendo Natimba, naddala mu myaka gyonna gye tuzze tutambuliramu. Amayengo agayita mu mukwesese guno ogwa oluggi 77 ne 8, abaagalwa, ga njawulo nnyo mu mwaka guno okusinga nga we gabadde mu myaka gyaffe gyonna egy'emabega. Abaagalwa, namba 77 namba etuddemu oba gye tuyita master number, etuddemu obukama, kubanga ejjuulirizibwa oba ejjula ejjuulirizibwa emisango ba abatonzi omusanvu, ng'oggyeeko bazadde baffe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka mu bujjuvu. Kitegera ennamba eno 77 etuddemu obufundikwa obw'enjawulo obuteekako akatiba akajja ak'obuwangiro bwa Sseŋŋendo Natimba omujja. Abaagalwa, enkyukakyuka ezigenda mu maaso ziri kuteekawo okuddizibwa obuggya mu bbanga n'ebiro ku sseŋŋendo eno. Kino kituyamba okusobola okubeera nga tudda bumu wamu n'okukkaanya n'ebiro eby'enjawulo, nga tufuna obubaka obw'enjawulo n'okwessolosa emyayiro egy'enjawulo nga we kyali mu bwassooka. Omukwesese guno 77 guteekawo okweggulibwawo kwa sseŋŋendo yonna okubeera nga eddamu okuwangibwa okuviira ddala mu bwabakulu mpagi. Kitegera kisoboseza okusobola okubeera nga tuzzaawo olutuula olw'obwassooka olwaliwo. Kino kituyamba okusobola okubeera ate nga tudda ku mukwesese ogwa maama waffe Namugereka 88 mwe yagerekera obutonzi bwonna. Mukitegera namba 77 ewambaatiddwa amayengo g'akatiba kaffe ak'obwassooka ak'obufundikwa obw'obulamu mu bwamuwanga. Kino kituyamba okusobola okubeera nga twejja bujja n'okuggyawo obuwangiro bwonna Obutudde mu kizikiza n'obutudde mu bulimba oba lubaale yenna ow'ekizikiza eyawangibwa mu bika byaffe n'okwetooloola Ssengendo Nattimba, nga tuzzaawo Obwakatonda obusatu obwo obutudde mu bumu eri Ssengendo yaffe, nga tulinnya mu biro oba timeline ezeeyongedde okubeera nga zigattaganyizibwa. Abaagalwa, nnamba 7 etuddemu okugattaganyizibwa kw'amagezi mu bulabika. Nnamba 7 etuddemu obumu obw'okugattaganya ebiro n'ebbanga, time and space. Mukitegera? Abaagalwa, nnamba 7 ekolagana n'okuyimusibwa. Era ennamba eno yeetuyamba okusobola okubeera nga tuteekako amaanyi gaffe agandi ge muyita Elohim waffe oba emisange gyaffe egitutuddemu, nga tusenvula okuva mu ntegeera eya wansi nga tudda mu ntegeera eya waggulu. Mukitegera? Ssengendo Satan etujjukiza mu kadde kano okusobola okubeera nga tutambulira mu maanyi gaffe ag'enjuba yaffe n'enjuba yaffe eyo eri wabweru gye tulaba wamu n'enjuba yaffe etutuddemu. Era kino kituyamba nnyo nnyini ddala okubeera nga tweggyamu olufungo olw'obululume ne kasasiro oba akatogo konna ke tuzze tutambuliramu mu lugendo lwaffe. Kino ne kituyamba okusobola okubeera nga tuwambaatira ebyo ebitudde mu myaliro egya waggulu. Bino bye biro eby'okusobola okubeera nga tuteeka essira okubeera nga tuggya kasasiro yenna eri obutafaali bwaffe. Obulumi bwonna bwe tuzze tukuŋŋaanya mu bujjajja bwaffe obwo obufukibwa mu butafaali bwaffe buli we tuzze tuzaalibwa. Mukitegera? Kino ne kituleetera okubeera nga tutambulira mu mayengo ge gamu ag'obujjajja bwaffe, ne kituleetera n'okubeera nga tukirangirirako nti bwe tutyo bwe tulina okuba, nti olulyo lw'abajjajjaffe bwe lutyo bwe lulina okuba. Zino zibeera mpandiisa eziba zitudde mu kkomo. Abaagalwa, kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga tulongoosa entuula zino ez'obujjajjaffe, ezo ezituddemu amayengo agatali bumu wamu n'obwassooka, ennono eyo etali bumu wamu n'obuwangiro bw'obwassooka. Ke kaseera tusobole okubeera nga tuzitereeza. Mukitegera? Kasasiro ono n'obutogo bwonna bwe tuzze twevuyiriramu kye kyatuleetera okubeera nga twateekawo olukonko wakati waffe n'emyoyo gyaffe. Mukitegera? Naye kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tugattaganya wamu obulongo bwaffe obw'obwakiwanuka n'omuzimu gwaffe nga tuyita mu muki mu mubiri gwe tutuddemu, nga tusobola entegeera okuva mu bwakiwanuka bwaffe, nga tubusobola nga tubuzza nga tuyita nga tubusobola nga tubuzza mu bwa muzimu gwaffe ng'omulongo kasowole nga tutudde mu nnyama. Amayengo gano ag'oluggi 77 gali kututeekateeka n'otuluŋŋamya okubeera nga tusenvula okuyita ate mu luggi olwa maama waffe Namugereka 888. Kino kituyamba okusobola okubeera nga twezza buggya n'okusobola okubeera nga tuzzaawo obuweereza bwaffe eri sseŋŋendo yonna. Nga we tuli mu mukwesese guno n'okubeera nga tukolagana wamu n'okutereeza obutafaali bwaffe n'okubugattaganya, abaagalwa, kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okuzza entegeera yaffe n'okuwambaatira buli katafaali kaffe n'obuguwa obukola obutafaali bwaffe, kye kimu n'obufundikwa 148 obwo obutudde mu bwongo bwaffe okusobola okubeera nga bugattaganya wamu n'emyaliiro gyaffe egy'eggulu ery'omusanvu n'ery'omunaana. Kino kiba kitegeeza nti n'entegeera yaffe etandika okubeera nga esenvula n'okwebonga mu myaliiro egy'enjawulo, era n'obutafaali bwaffe ne buteekebwako ne tusobola okubeera nga twesolosa eri emyaliiro Egyo gye tubadde tutasobola kubeera nga twesolosaamu. Buli kintu kyonna ekitudde mu mibiri gyaffe kiyina ekiruubirirwa ekitukuvu. Omulimu gwaffe kwe kubeera nga tumanya emibiri gyaffe n'engeri we gyabulamu wamu n'obuwangiro bwaffe obw'owasooka. Omwagalwa, w'obeera nga mu kadde kano waliwo emize emikadde egyesuukunze mu bulamu bwo, oba ebirowoozo bikadde eby'embeera zonna ezizze eri mu bulamu bwo, omwagalwa, buno bubonero bw'entegeera bwo ekuyamba okusobola okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya nti ebyo byonna by'ozze oyitamu bikyali biramu okuva mu bujjajjaabo obw'emabega. Naye kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga obiwonya n'okyusa entegeera yo n'emize gyo n'ogizza mu biro ebijja oba timeline empya gy'oyaayaanira okubeera ng'obagawo. Kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga tutereeza sseŋŋendo yonna, tudde mu bumu n'okuggyamu ebiro byonna eby'obuwangiro obwa muwango wa wansi, artificial timelines, ezo ze tuzze tuwanga nga tukozesa emisaayi mu lubaale wa bajjajjaffe ne tuteekamu obuwangiro obuyitaba amannya ga bajjajjaffe abatudde mu kitangaala naye ate nga bano batudde mu kizikiza. Mukitegera abaagalwa? Mumanye nti mukadde kano tuli kuluŋŋamizibwa eri bajjajjaffe okusobola okubeera nga tukyusa amayengo gaffe n'okubeera nga tukozesa amayengo gonna ge tufuna okuva eri emikwesese egy'obutonzi eri abo abali okubeera nga batuyambako. Abaagalwa, ke kadde okusobola okubeera nga tulinnya busukka kkubo w'ekkomo, tweggyemu enkola zonna, concepts zonna ezizze zitukwatira mu ttosi, ezizze zitubeere zitufuukira akatambaala ak'okubeera nga tetulaba. Tulinnye busukka kkubo waazo, tubeere bumu wamu n'obujjajjaffe obutudde mu sseŋŋendo ez'obwa Syria oba obw'ez'obwa Walumbe. Mukitegera abaagalwa? Buli we tubeera bumu wamu n'obutonzi obutudde mu nda yaffe, tubeera tutambulira mu bumu era tewabeerawo kwawukana. Abaagalwa, ebituli bino ebitukuvu bituddemu amayengo agalina okubeera nga gatuluŋŋamya, era zino z'enjigi eziggulwa buli kanaku okusobola okubeera nga tutukuzibwa. Mukitegera abaagalwa? Tuzze tufuna amayengo gano aga omwayiro ogw'omusanvu n'ogw'omunaana nga tuzzaako ebiwaabyatiro byaffe mu bwakibuuka, era kino kituyamba n'okubeera nga oba kituyambye okusobola okubeera nga tuzzaawo obujegere obwa obutaffaali bwaffe okubeera nga buzzaawo obujegere omusanvu n'obujegere omunaana oba kye tuyita DNA strands. Kino kituyamba okubeera nga tuzza bujja entegeera yaffe okuviira ddala mu bujjajjaffe, nga tubeera bumu wamu n'obujjajjaffe obwakaliisa n'omulimu gwaffe ogw'obuntu ogwatuleeta. Abaagalwa, bangi ku ffe ffenna wano twatandikira ku mwayiro ogw'omunaana, era mu mwayiro ogw'omunaana omwoyo waffe atudde mu bwakaliisa yatandika okubeera nga yeemenyamu. Kitegera? Era nga abamu bava n'ettonde, amatonde gaabwe gava ne mu kussa eŋŋendo ez'obwannabuzaana, era nga bangi batandise okubeera nga basika amayengo ge gamu okuva eri abo eyo gye baasibuka. Sseŋŋendo yaffe kye twetaaga okubeera nga yeggulirawo okubeera ng'efuna nga nze naawe yeffe tulina okubeera nga tukola omulimu guno okubeera nga tussa amayengo gano n'okugasaasaanya eri abalala. Buli kintu kyonna abaagalwa kyebongera mu butonzi, kyebongera mu mayengo ge gamu, oba okimanyi oba tokimanyi. Buli kintu kyonna kye twetaaga kitudde mu nda yaffe. Kye twetaaga kwe kubeera nga tuzza buggya obutaffaali bwaffe n'okuzuukusa amayengo g'obulongo bwaffe. Munda yaffe, si wabweru waffe. Omukwesese guno gutujjukiza okusobola okubeera nga twetukuza, era ng'okwetukuza kuli genda mu maaso. Y'ensonga lwaki bantu bangi abalaba ebintu ebiri weird, abalaba ebintu ebitali bya bulijjo mu bulamu bwabwe. Kino kituyamba okusobola okubeera nga tudda mu mitambo gy'olugendo lwaffe, nga tuzza bujja amagezi gaffe ag'obwasooka n'okuggyamu enzikiriza zonna ezizze zituwandiikibwamu, tusobole okubeera nga tulaba amazima gaffe. Abaagalwa, bangi bekyeyongera okubeera nga basenvula nga bava mu ttosi ery'ensi ey'okusatu, nga balinnya eri eddemeezi lyabwe ery'omwoyo, nga bawambatira ebirungo byabwe eby'amazima gaabwe agabatuddemu, era nga badda ku mitendera egy'entegeera empya eyetandise okubeera nga erabisibwa eri buli kinnoomu. Abaagalwa, yeffe tulina ekisumuuzo okusobola okubeera nga tulondawo okubeera nga tuleka ekitambo kyaffe n'enzikiriza yonna, ne tusobola okubeera nga tuwambaatira ebyo bye tutamanyi. Nga tuyita mu luggi luno 77, tujjukizibwa nti tuyina omulaguzi, omuwonya n'omukama atutuddemu, omusomesa oyo omubereberye atutuddemu, era nga kano ke kaseera tusobole okubeera nga tutambulira mu kkubo eryo, nga tuva mu kiziikirize kyaffe nga tudda mu kitangaala kyaffe, maanyi gaffe wamu n'amagezi gaffe. Nate atenderezebwa, agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.